Chokendo lito kutaka lino zizize yongela. Echawali liza polisi kudamu kukwata mzee Dungu Isima. Na atwaliwa mukoti buwatu na vunanibwa. Omusango kukusali mbila mubijia no kutataganya. Edembe lya bafu chokana jegana. Pulida wa Isima Edisansa. Asibyo muntu wekote kilize imirirwe. Kubatulu demu miaka atenga. Wabuvunanzibwa atasuwa kuduka. Bwati naleta ba muimiri ya babiri okulimini sombezo wa mazi Aisha Sechindi. Wamune sente we gumbula elu abenge. Siga wa David. The accused person has not pleaded guilty to the charges. So the presumption of innocence is on his side. The applicant has a permanent place of abode. Aisha Sechindi. Omuwabi wa government mumusango kuna tegezeza. Ngabu ataina buzibu no kwa imirira muzeyi. Bwati omulamuzi Aloysius Tibijuka. Kwe kukiriza muzeyi ye imirirwe. Kukakaluka koti ka mitwala 50 nga zaabuliwo. However, the applicant has not proved to this court that he has a fixed place of abode. By way of letter of introduction from the LC chairman where he resides. We pray that that particular document is presented to allow the prosecution be able to trace him in case he absconds. And having the accused presented the sureties who appear substantial, I don't see any reason to deny him bail. I therefore allow the accused to bail application and grant the same at 500,000 cash, and each surety is bonded with 2 million not cash. This matter is adjourned to September. Kino kitabudde ab'Oluganda ne bakulukusa amaziga ne bakukulumira Minisita Sechindi okubeera ku ludda lw'abanyigiriza. Era twewuunyizza nnyo abakulembeze baffe kati nga Minisita Aisha Sechindi nga yazze wano okweyimirira ababbi b'ettaka abali mu kutubonyaabonya kubanga ffe tuli banaku. Abantu abali badadilizi ku saidi y'abantu abanaku kubanga baba gagga balina essente naye ate okulaba nga beeyimirira ababbi b'ettaka oyo Minisita atubonyaabonyezza okuva ku day one yatulemesezza. Fene wetu bato wakatuka kuchibanja sawe yo yenyini jajira weye bamukubira bukubizi simu nga yingirawo fene wetu mukubira tatu yani ekibanja ekyo ngate kitafu yakimenyekera banga dene n'okulaba nga ya alimira mu kubwerera asomeseza abaana baabwe asomeseza abaana be ye yevuga ife tetuli awo tetusoma abo emmere gye twandiriisiza abaana baffe yonna yageza ne mbagamba banaye okweyimirira omuntu sikumuggyako musango nebwe mba nga mwagala okumidiatinga mu nsonga zino bwemunaaba musiimye wendi. Bano bagamba nti ensonga zino zandibadde zaggwa dda. Kyokka Minisita Sechindi yafuuka muziziko muzo. Bwe bati kwe kusaba Minisita eby'ettaka Judith Nabakooba ayingire mu nsonga zaabwe. Ebintu byaffe byonna byonna n'ebyaleetedde bituufu bitumanyi nti tuli bannannyini naye abakulu abali mu gavumenti onaalebo Aisha Sechindi yatulemesezza ekibanja tusaba Nabakoobwa Minisita Nabbanja. Atuyambe tusobole nafe okwerwanako kubanga tuweddemu bukya tutandika ensonga zino ziganya okugguka na Minisita Nabako Minisita Aisha Sechindi w'amazzi yayimirira ekalungu nga tuli mu nsonga zino nga kamadi atuyise n'atugamba nga tuzze okutegeregana mu nsonga ezo Minisita yakuba emmeeza Aisha Sechindi n'agamba nti ekibanja kya taatange tekigenda waakiri okutuukibwa pulezidenti olwaleero nze siri mulamuzi naye ku myaka gya Haji tata wange omuto tebayinza kumukwata as a family n'entunuulira nga siri omu kwa baba yambye Haji okumweyimirira so so okumuggyako omusango naffe tufune minisita atuyamba minisita Nabakooba mama Nabbanja muwulire ku ddoboozi lyaffe yajja waffe baamugoba tugezezaako nga abazzukulu okulwana kirabika naffe tunaatera okulemererwa naye mutuyambe banaye mutuyambe baba
balimba balebe kaba maziga gaki sezi tebagala kutabaganya abantu bonna abali bagala kutabaganya abaana abo ne haji twaliwo chokaye minisa sachindi mkwewo zako ategeza ngaye bwe yazze mu nsonga zino okweyimirira kitawo muto wabule bisigadde bale kama teka gakole okumweyimirira sasa okumujja ko omusango